Minisita w'ebigwa bitalaze n'abanoonyi b'obubudamu Dr. Stephen Malinga era nga ye mubaka wa Butebo County afudde ekiro ekikeesezza olwaleero. Afiridde ku myaka 69 ng'ekiviiriddeko okufa kwe tekinnakakasibwa naye nga kigambibwa nti yalumbiddwa obulwadde bw'omutima okulemererwa kiyite heart failure obwamuviiriddeko okuzirika n'addusibwa mu ddwaliro lya Butebo Health Center 4 mu disitulikiti y'e Palisa ku ssaawa 4 ez'ekiro ng'eno gye yafiiridde. Minisita w'amawulire n'okulungamya Gwanga Mary Karoro Kurut afulumiza ekiwandiiko ekikakasa okufa kwa minisita ono okw'amangu. Malinga yalondebwa kuwa minisita ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'okutaano omwaka 2011. It's been Oscar Malinga. Swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. Mu mwaka 2006 yalondebwa nga minisita w'ebyobulamu era ng'abadde musawo mutendeke eyakugukira ku University e Makerere. Yakolera mawanga ag'enjawulo mu ggwanga lya USA era nga mu 1996 Dr. Malinga yakomawo mu Uganda okuva mu ggwanga eryo n'ayingira ebyobufuzi.